bw'olaba omusibe ng'adduka mu kifo ky'omukweka gezaako nnyo kuba nti obuulira bali abekikwatako abanyamateeka bakutaasa omuntu ono kubanga oba tomanyi lwaki adduse. Okusinziira ku bamakomera, Sserunjojo abadde muzzi wa misango w'olulango era guno si gwe gubadde omulundi gwe ogusooka okusibwa. Kubanga ono omusajja ngeri gy'ayabadde munywanjaga era okubeera mu kkomera kyekibadde kimutaasizaako otanywanjaga, naye bwe yafuna akakisa n'adduka, ate bwe yadduka ndowooza yatuukira ku njaga bwe yaginywa kyeyamulagira era kyeyalina okukola. Olwokuna lwa ssabbiiti ewedde abasibe emityana bwe baatwalibwa okulima nga bulijjo, Sserunjojo bwe yafunye oluwendo okutoloka era abadde awenjebwa. Kyabadde si kirungi kubanga n'abasirikale baffe era tulina kyetubaninyako nti balina okwongeramu ku maanyi kulaba nti abasibe tebatoloka ate ne badda eri kulinywa abantu abatuuze abatalina musango. Ku bbalaza ya ssabbiiti eno, Alice Nabulimu yakuba Fred Sserunjojo akakumbi ku mutwe akamuttirawo ng'amwetaasaako oluvannyuma lw'okumulumba mu nnimiro ng'agezaako okumukaka omukwano. Mbadde nzirayo okupakira emmere yange nensanga omusajja oyo ng'akoze eki atudde bw'ati ku bbali gy'ekiswa ng'awo w'ensogga lumonde, kati nze ne muyitako ngende ku byange kyava ava eri nankwata omulundi gumu nangwira kati awo nantuga muno mwonna ntandika okulwana nanumaaluma muno nange mukwetakkuluza nenkolaki akakumbi kabadde kumpi ebiso byonna nga biri awo tubirwanyisa buli omu ayagala kitema munne kati mukwetaasa nange ne mukuba akakumbi n'agwa nenzirukayo kwe kujja wano. Wakati mu kanyoolagano ako omukyala ono yafuna ebisago bingi ku mubiri gwe era mu kiseera kino ali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro e Mityana.